Abantu bonna be mwalabye Mbalala, be mwalabye Fort, be mwalabye Kasese, gattako be mwalabye Kabaale, abo bonna si batuuze ba mu bitundu ebyo. Bobi Wine yasombye basomba okuva e Kampala okulaga ensi nti alina obuwagizi oba akyalina obuwagizi. Naye abo bonna be mwalabye tekuliiko awangaalira mu bitundu ebyo. Bobi Wine yaguliridde bugulirizi. Ebyo byayogeddwa Robina Nabbanja Mukafiiri oba muyita omulw'ennyanja. Taliwo omukyala wa muno omuganzi ngoye zizoyoza. Museveni bw'anaava gy'ali anaakusiima weegule ennyo ganje. Yeekolera itongwa ge gange musiibye mutya oba musuze mutya okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kano alhamdulillah. Naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Sigenda kukoowa kubajjukiza nti ogwammwe gwa kunnyambako okuntambulizako obubaka buno butuuke ku buli Munnayuganda nze ogwange gwa kukunamya omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta. Bannange baganda bange ne bannyinaze mbadde nteekateeka bya kulokoka. Mbadde nteekateeka komeka kuwa bantu levo nga ndaba eggulu ligenda kunsuba. Bangi benkaabizza amaziga, bangi bendeese obusungu, bangi bendeese obukyayi, bangi bempeebudde nga mpita mu kwogera amazima era nga nteekateeka bya kulokoka guno omulimu nguwummule. Naye nnaawummula ntya guno omulimu nga bino ebinyira bikyaliwo? Bino ebinyira bigenda kunsubya eggulu. Buli lwe mba nteekateeka okugenda mu retirement ndokoke nsobole osanga omutonzi wange nga sirina akaaninako kko, nga sirinaako gwe mpa dderevu, ng'ebinyira bivaayo. Era njagala okukibategeezaako nga nnangirira nti bannange eggulu linsubye. Bwe biba ng'ebigambo byange bigenda kunsubya eggulu, bannange eggulu linsubye. Nze emirembe gyange kangisange wano ku nsi. Bwe tulifa abalibeera mu ggulu mulimpeereza otuzzi, kubanga mulimanya nti eggulu lyansuba lwa kuweereza nsi yange Uganda. Nabbanja Mukafiiri Robina mu lw'ennyanja. Nali nasalawo mbaweemu eddembe, nali nasalawo mbeesonyiwemu nga ndowooza nti muli bantu bakulu musobola okukola ekijja mu myaka gyammwe, naye emirembe gye mbawadde mugikozesezza bubi. Nabbanja Mukafiiri, emirembe gye mbawadde mugikozesezza bubi. Nze nali ndowooza nti muli bantu bakulu, nti omuntu omukulu maama wamuleka ewaka n'amugamba nti yera olujja olwo abeera akitegedde akyali newaba takimugambye asobola okukiraba nti olujja luddugala kandwere. Naye nkizudde temunnakula, eddembe mulikozesezza bubi. Kaakati suula omuggo oyonoone omwana, kye kiseera nzijeyo ow'embuya nziremu mbakonkone, kubanga emirembe gye mbawadde kirabika mugikozesezza bubi. Kirabika mugaanye okwefuga ng'abantu abakulu. Kirabika mmwe nga mmwe temusobola kufunamu buweerero nga ndi awo nsirise muntunulako butunuzi. Muwulira mutya buli lwe mbateeka olugalo mu nnyindo zammwe? Kuba nze nali ndowooza nti ekisobola okubawa emirembe egisinga okuba emingi kwe kundaba nga nsirise nga sibasonsese lugalo mu nnyindo. Naye ate mugaanye okukozesa eddembe eryo lye mbawadde. Kirabika mmwe emirembe mugifuna mbasonsese olugalo mu nnyindo. Weneka ennyindo nzisonsekemu olugalo. Owange His Excellency Bobi Wine agula abantu. Sooka olinde wano waliwo ampugganira. Mu nsonyiweko wano wabaddewo eyeefudde omuti gw'endegeya. Kaakati Robina Nabbanja, newankubadde oli musiru, newankubadde oli mujegga, newankubadde oli muwumbatuutu, newankubadde oli ngajaba, newankubadde oli mujinga, newankubadde omutwe gwo temulimu magezi, naye ate omubiri gwo gufaanagana ogw'abantu abategeera. Kaakati lwana nnyo omutwe gwo guleme kuswaza mubiri gwo. Robina Nabbanja, waliwo enjawulo wakati w'okusoma n'okubeera omuyivu. Bantu bangi nga tebaasoma naye nga bayivu. Naye ate ekinneewunyisizza, Prime Minister omulamba ku ebyo ebibiri talinaako na kimu. Teyasoma kye kisooka. Ekyokubiri, si muyivu yadde n'akatono. Robina Nabbanja, omwana bw'aba asoma ku ssomero oba bw'atandika okusoma, ekintu kye batandika okumusookezaako oba kye bamusoosaako okusoma kubeera kubala. Era ffe we twasomeranga baatuwanga obuti okutuyigiriza okubala, nti okubala kintu kikulu nnyo mu bulamu. Ne bw'oba olemereddwa okusoma okweyongerayo okumaliriza, aziro ng'azo omanyi okubala, ensi esobola okukwanguyira. Era bantu bangi abataasoma naye nga tosobola kumubba yadde olwataano, ng'amanyidde ddala bulungi okubala ssente, ng'amanyi okugatta, amanyi okugabiza, amanyi n'okwawuzaako. Naye gwe kitegeeza nti n'omwana wa Nassala ow'ekibiina ekisooka akusinga okutegeera, kubanga bye twasoma mu bibiina ebisooka ne gye buli eno tosobola kubiraba. Kyabadde simple okugatta, okukubisaamu n'okugabizaamu nga tonnavaayo kwogera ng'abolobooto oba ng'asesema. Waalisoose kutunuulira muwendo gw'abantu abo n'ogugatta, then n'okubisaamu omuwendo gwa ssente His Excellence Bobi Wine gw'asobola okukozesa, then n'ogabizaamu buli omu omuwendo gw'essente gw'asobola okufuna. Bw'oba otunulamu, wadde His Excellence Bobi Wine mugagga nga bwe mumutenda mbu agaggawalidde ku mulembe gwammwe, alina ssente ezisobola okuweebwa abantu abo districts nnya: Kaseese, Fort, Mbarara, Kabaale. Ne bwe kiba nti buli muntu eyagenze mu kampeyini eyo yaweereddwa nusu bibiri, ne bweba nekiba nti omuntu eyagenze mu nkuŋŋaana ezo yaweereddwa nusu bibiri, Bobi Wine talina busobozi, talina capacity esobola kuwa bantu abo ssente ne waba abawadde nusu bibiri n'asigazaamu yadde olwataano. Era singa gwabadde gutyo, mwalirabye Bobi Wine ng'alamaga ng'abagenda e Namugongo okuva e Kabaale. Yalizze atambuza bigere nga n'ez'amafuta nkulayirira teziriimu, n'emmotoka yali gitundiddeyo. Ate okugenda okuva e Kabaale okukomawo ng'atambuza bigere, yalisanze n'amaka ge Magere baagatunze dda nga tegakyaliwo, kubanga yali badde aweddemu completely. So next time, mukwano, mukwano, bw'oba okolanga statement, lowoozaako ku myaka gyo. Tokkirizanga obwongo bwo okuswaza emyaka gyo, wadde ng'emyaka gyo gyakula ne gireka obwongo bwo. Robina Nabbanja mukafiiri, singa Bobi Wine yasombye abantu okuva mu Kampala ng'abatwala mu disitulikiti ezennya mu nkuŋŋaana ezo, ku nnamungi w'omuntu gwe nnalabye, nkulayirira Kampala yabadde tasigalamu muntu yadde omulema. Nkiddamu, singa Bobi Wine yasombye abantu okuva e Kampala ng'abatwala mu disitulikiti ezennya, ku nnamungi w'omuntu gwe nnalabye ku buli lukuŋŋaana, Kampala mwabadde temusigalamu bantu. Ekyo nkakasa. Bannanga abaali mu Kampala ku olwo, waliwo kye mwalaba ekyakyukako? Waliwo kye mwalabamu awo ekyakyukakyukako nti aa, Kampala bannanga olwaleero lulinga lwa Krisimansi? Simanyi abantu bonna bagenze mu byalo. Wantu oyita wantu ng'ozimba nga ssekkokko, ne bw'oyita mu owino ozimba nga ssekkokko, ne bw'ovuga emmotoka tosanga jam. Abantu bonna Bobi Wine yabasombye n'abatwala mu byalo. Abange, mwalabyewo ekyakyuseeko? Robina Nabbanja mukafiiri, nzikiriza nkuvume n'ekivumo kiikino nti oli mujega nnyo maama. Ekirala, Museveni yagamba nti group ya Kyagulanyi agenda kugisaanyaawo. Kino kye mwali mutegeeza, esaanyeewo? Omulimu mugukozesezza maanyi, mwebale. Omulimu gwo ndowooza mugukozesezza maanyi, kubanga tulaba group ya Kyagulanyi esaanyeewo. Kyova olaba kaakati mutandise n'okwogera ebitajja nsa. Robina Nabbanja, wojjidde n'okola statement eyo kukirabwa n'omwana omuwere. Bitya bye mukola eyo emabega ensi byetasobola kulaba nakufumiitiriza? Omanyi Omuganda agamba omusango omupya gwe gusala emikadde. Kakati buli statement ya Nabbanja gye yali ayogedde ne ku byamabaati, kkiriza oba gaana, yali ya bulimba. Olaba asobodde okulimba emisana tuku ng'amataala kwegali, ng'ensi eraba, ng'abantu batunula. Muteekeko mu kizikiza nga tekuli mataala, obudde bw'ekiro ng'abantu beebase, olabe ebimeka byagenda okulumba. Okay, tukikkiriza munnaye ng'omukulu bwe yagamba nti group ya Kyagulanyi agenda gisaanyaawo, agisaanyizaawo. Naye ate ndaba bikyuseemu. Eyagamba osaanyaawo, ate ndaba essaawa eno yali mu kusaanyizibwawo. Omanyi nabagamba ensi yakolebwa mu biro. Ebiro byo nga biweddeko, buli kyoyogera ne bwe kiriba nga kyamagezi kirifuuka ekitajjansa. Era ennaku zino abakulu abo tebakyayogera, baboloboota tabona taboya. Tebakyayogera, baboloboota taboya, badaabaada nga be bawanze katala. Group ya Kyagulanyi nja kugisaanyawo. Okay, continue. Robina Nabbanja, bino byonna obikola kwegula bakuze. Obikola mukama wo omumpembe Yoweri Kaguta Museveni asobole okukuzza bw'anaaba akola reshuffle ya cabinet. Totya, tobeera na kutya, tobeera na kweraliikirira. Ekyo ekifo kyo mwoli oli safe nnyo. Era kyonna ky'oliirawo liira wagazi, teri agenda kukutaataganyako. Liira wagazi ng'alya kazambi, kubanga ekyo ekifo mw'oli ne gavumenti mw'oweerereza y'abasiru, y'abajega, y'abatategeera. Era bw'olibaamu ku magezi, Yoweri Kaguta Museveni tagenda kukuwa kifo kyonna okuggyako ng'asoose kukunaazaamu bwongo obwo n'abusokoolamu. Asooka n'akusala omutwe n'akusalamu obwongo bwo kwotegeerya. Kakati Robina Nabbanja, bw'oba otya nti ekifo kyo kirugenda, munnange guma, munnange guma. Robina Nabbanja, ekifo kyo okyakirinamu ttaano, ekifo kyo kikyaliwo, kubanga kituulwamu bantu basiru nga ggwe, ate nga sinnalaba muntu musiru nga ggwe. Wakati nga bagenda okukola reshuffle, ayinza kutuula mu kifo kyo? Ekifo okuva lwe kiri nti kyabasiru, gwe nnaabasiru ow'ekyasa omulw'ennyanja. N'olwekyo munnange guma, oli safe nnyo, era ekifo kyo okyakirina, kubanga yemmwe abantu abalina emitwe enkola enkadde. Yemmwe abantu, Robina Nabbanja, yemmwe abantu abalina emitwe enkola enkadde. Kaakati abantu b'emitwe enkola enkadde be balina okutuula mu kifo ekyo. Bobi Wine yaguliridde. Bayibuli egamba nti omuntu kyalya kyekyo kyafuluma. Sisobola kulenya Robina Nabbanja mukafiiri nakimwero mu lw'ennyanja, sisobola munenya kufuluma statement eyo, kubanga ebyo byalaba ate era byakola. Omanyi kizibu nnyo omuntu omubbi agaggawadde okutunuulira ku mugagga wa wali Muzeeyi Katanyoleka nga agaggawadde n'atamuyita mubbi. Teri mubbi olw'okuba yamanyiira kufuna byakkakeeka byakugenda nga bba abantu, alowooza nti omuntu asobola okugaggawala nga tabbye. Kakati bano bannabyabufuzi abamanyirira okugulirira, abamanyira okugulirira abantu, bo nga bawulira tebalina maanyi mu buli kye bakola, balina okugulirira, nga balinga omusajja omubi ku kyalo nti buli mukazi gwakwana alina omuwa ssente. Kaakati munnange ggwe ne bw'olijja ng'oli muganzi, ng'oyagalwa otya, ng'era abantu bakukkiririzaamu, ng'era bakwagala nnyo, ajja kugamba nti oyo aguliridde. Aba teyeewunza bwewunza, kubanga ye ne bwakuŋŋaanya abantu 100 abeera abaguliridde. Kakati gwe bwakulaba ng'okuŋŋaanyizza abantu 10,000, agamba ate ono aguliridde n'akatagga. Bayibuli egamba etya? Nti omuntu kyalya kyekyo kyafuluma. Robina Nabbanja temumunenya, ebyo byali mu kwogera byebyo byakola, ate era byebyo byalaba ku mukama we omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Bwe baali bajaguza, ndowooza yali Liberations Day ya Museveni ye gye yatuuma ey'eggwanga, baali kalireyo mu bannabbanja. Museveni yawa Nabbanja ssente nnyingi nnyo okufumbira abantu emmere, okugulirira abantu, okubasomba n'okubambaza T-shirt eza Yoweri Kaguta Museveni tova ku main. Kakati ye muli mu ntegeera ye alowooza nti ebintu webityo bwe biba. Omuto gy'amanya enkuba gy'etonnya. Robina Nabbanja mukwano, njagala okukutegeezaako kino nti abantu abaganzi gye bali, abantu abayagalwa gye bali, ate n'abantu abakoyebwa gye bali. Bw'oba tolaba nko ku muntu muganzi, bw'oba tolaba nko ku muntu ayagala, Bobi Wine wuuyo mukuwadde, mulabireko ng'ekyokulabirako ekyobwereere. Tonsasula yadde olwataano, mulabireko. Ate bw'oba oyagala okumanya ku bantu, abantu be bawana olulusu, abantu be beekokkola, abantu be bakoowa, abantu be basina, labira ku ggwe ne mukama wo Yoweri Kaguta Museveni, mpozi n'abalinganga ggwe. Robina Nabbanja, you are an MP. Nga nsose nenkwambulako ekya ssaabaminisita, you are an MP. Bw'obeera MP, wagamba walondebwa bulondebwa bantu. Abantu abakulonze be abantu be wakuŋŋaanyanga mu kampeyini. Kitegeeza nti omuntu yenna eyalondebwa abantu era y'oyo asobola okukuŋŋaanya abantu. Bw'oba okakasa nti walondebwa bantu, ate lwaki ogamba nti Bobi Wine bano be yabadde nabo yaguze bagule, nga naawe mu capacity yo entono wasobola okulondebwa kuba MP? Abo abantu abatono be wakuŋŋaanya ne bakulonda kuba MP, kyekikulowoozesa nti His Excellence Bobi Wine ye yaguze bagule? Ekitegeeza tolondebwangako ku bantu, wagulira obululu, wabba obululu. Tokuŋŋaanya nko bantu genuinely, obululu wakuŋŋaanya bukuŋŋaanye ng'oyise mu kubugula. Watiikinga boxes ez'obwereere n'owaayo ssente ne babukuŋŋaanyiza, kubanga tukimanyi nti mu bantu mwe muva obululu. Gwe nga MP eyalondebwa abantu omanyi kye kitegeeza omuntu okukuŋŋaanya abantu, era bakuŋŋaanirako, ekitegeeza nti walina obuwagizi. Kitegeeza omuntu yenna akuŋŋaanya abantu abeera alina obuwagizi, abeera taguliridde bagulirire. Naffe tubuuza, bw'oba akuŋŋaanya abantu b'otaguliridde n'ofuuka MP, kijja kitya obutawa kitiibwa muntu akuŋŋaanyizza bantu? Ekitegeeza naawe tewakuŋŋaanya bululu mu makubo matuufu, obululu wakuŋŋaanya oguze bugule. Omanyi Robina Nabbanja emumwe yakuliranga ekidomola, mba nvumye simanyi, naye yakulanga kyo, omwe yakuliranga ekidomola, era ndowooza n'obwongo bwe baabusaanikirira mu kidomola. Guno omutwe gwa Nabbanja kalinga ng'akasaanikira ku mubiri gwe nga yeye kidomola. Kakati obwongo bwa Nabbanja baabusaanikirira ku kidomola. Ye nga twawona Robina Nabbanja n'otasoma kubeera mulamuzi, nga twawona mukazi gwe n'otasoma kubeera mulamuzi. Singa wali mulamuzi ng'obujulizi bwonna buzze babukuteeredde ku tebo, obulaba awo ku mmeeza, obusingisa eyakutte omwana omusango oba omubbi omusango, walizibiriza noga buno obujulizi bwa kicupuli tebuliyo, muguliridde bugulirye. Nga twawona n'obeera omulw'ennyanja, eh? Nga twawona n'otambuzanga empuuta. Bw'aba His Excellence Bobi Wine yaguliridde, gulirira mukko naye tulabe obosa okukuŋŋaanya abantu abo. Idiot, olaba ne Museveni nannyini ssente agamba kino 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 kibeera ne kiba. Wallahi wadde agulirira, naye alema okugulirira omuwendo gw'abantu ng'ogwo. Eh, Bobi Wine nga anaaba mugagga kati, asinga gavumenti ya Uganda ssente, eh? Asinga gavumenti ya Uganda ssente. Anyway, sijja kukunenya nnyo. Ebigambo byogerwa nnyo abakyala abeetundiranga ku bizinga, kubanga baŋŋamba nti eyo ku bizinga ekaliro wali wakisa nnyo ng'omusajja wajja n'akwanjulira ebizibu bye, mbu tomukaayanya, wayamba nnyo abantu b'okwo. Yeekolera itonga gegange. Mpozi ne kano kankayiseewo nakimwero, kansooke mmwesonyiwe. Kakati bannange, fulaga ya Uganda eyo etegeeza kinene eri ensi yaffe Uganda ne Bannayuganda, n'oluyimba lw'eggwanga olwo lutegeeza kinene eri ensi yaffe Uganda ne Bannayuganda. Fulaga y'eggwanga tugitwale nga maama mu maka, maama mu maka, nga Yoweri Kaguta Museveni ye house girl mu maka oba omuyima wa maama mu maka. Maama akeera okugenda okukola, naye house girl n'atujonyesa okuva ku makya paka kawungeezi. Maama bwadda osirika busirisi n'okitwala nti buli kimu kyabadde okay, oba otandikirawo okukaaba omulombojjere obuyinike house girl bw'abayisaamu emisana maama waatali. Njagala fulaga y'eggwanga eyo mugitwale nga maama w'eggwanga. Fulaga y'eggwanga eyo gw'oyinza okukalaba ng'akagoye, nkiddamu, fulaga ng'eno oyinza okugitwala ng'akagoye oba akawero, naye tomanyi kiri mu fulaga eyo. Fulaga eyo mwe mufumbekedde Katonda wa Uganda, mwe mufumbekedde emizimu gya Uganda, emisambwa gya Uganda. Ne nkusaba mutandike okuloopera fulaga omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Mbagambe, temugitunuulira ng'olugoye, fulaga temugitunuulira ng'akagoye, mugikaabire, mugiroopere, mugigambe nti omumpembe Yoweri Kaguta Museveni atuyisizza bubi. Mukulukuse amaziga mu maaso ga fulaga, kubanga eno si fulaga bufulaga. Nkugambye, erimu Katonda wa Uganda, emisambwa n'emizimu gya Uganda, na zonna empewo za Uganda, bakatonda ba Uganda bonna bafumbekedde omwo. Era fulaga eyo yensonga lwaki bw'ogikwata n'ogirinnyako fulaga y'ensi yonna, oyinza okulaba akabi akavaamu, oyinza okulaba akabiga akavaamu, oyinza okulaba obulabe obuvaamu. Bayinza okukusiba gweoba olowooza nti lubadde lugoye bugoye, bakusalira ogw'okulya mu nsi olukwe, bayinza okukuwanika kalabba oba bayinza okukusiba amayisa. Yensonga lwaki omukwasi wa fulaga mu lutabaalo lwonna Tagikkiriza kugwa, waakiri yaagwa naye nga fulaaga y'ensi tegudde. Fulaaga eno twongere ogikozesa, tugiroopere, togiraba ng'olugoye, gibuulire obuyinike, ennaku, okubonaabona omumpembe Yoweri Kaguta Museveni byatukoze. Gibuulire abantu Museveni baatigumbudde mu Uganda. Gibuulire abantu baasibye, abantu bawambye, baddamulya baabuzizzaawo. Gibuulire obukenuzi, obuli bw'enguzi. Gibuulire Kayihura bwe bamutadde yatta abantu ng'abaana ba National Unity Platform abaali bagaa nti emulago teriiyo ddagala, ba Olivia Lutaaya, Bamacete, Basanya, Bamuhudin Sanya bakyali Luzira bavundirayo. Gibuulire, weekwate ka vidiyo, ekintu kino kigenda genda viral, era musobola n'okuteekamu olulimi oluzungu. Mwe ab'ekinku mu nganza abatasobola lulimi lujungute, mujja kufuna abantu abateremu subtitles. Weekwate ka vidiyo ng'olaajanira fulaga ya Uganda, weekwate ka vidiyo ng'okaabira fulaga ya Uganda, ng'olombojjera fulaga ya Uganda, obuyinike, ennaku Museveni byatuyisizaamu. Kapositinge oba kampeereze. Kale gwawulira nti tosobola kapositinga, kampeereze wano. Ennamba yange eri 0773 97 17 57. Eno challenge mpya, kampeereze ku WhatsApp yange, nze ŋŋenda kakupositingira. Kwata fulaga ya Uganda ng'ogirombojjera obuyinike, ng'oyitamu amaziga amangi ennyo, gikaabire, gigambe, kubanga fulaga ya Uganda ye maama. Wabula maama yafuna omukozi, house girl gwe bayita Museveni, atujonyesezza. Maama mugambe ebizibu byo, ti omuntu gwe watukwasa atujonyesezza, twagala mulala. Mugambe ebizibu byo, fulaga gigambe ebizibu byo, gibuulire ebizibu byaffe ebya Uganda, gibuulire obuyinike nti munnange ffe ne wetuyoya ennyama ensawo etuwakanya nti apaana, mujja kulya byenda, nze tonsobola. Abaana baffe tebasoma, ne bwe twewaliriza ne bagenda ku ssomero, bwe bamala okusoma, olw'okuba balina ennyindo engazi ng'eno eyange eyayitongwa, nga balina ennyindo ng'eyawaiswa mu ffumbiro, nga balina ennyindo ng'eyakakwerege kweni, nga balina ennyindo zino ezaffe ez'enkola enkadde, munnange be bagenda okusaba emirimu bababuuza ani akusindise, nga ate twabaweererera mu bugubi. Gigamba abaana baffe abafiirwa mu bwakadaama nti abafiira mu bwakadaama bonna baasoma, bonna ba professional teachers, professional doctors, engineers, naye mu nsi yaabwe babulwayo opportunity, nga opportunities zeekubidde ku ludda lumu ne bagenda ku bwakadaama. Bagendeyo nga banadda, naye abasinga babaddiza mu bibokisi oba biyite essanduuko. Mukiropere fulaga ya Uganda, mugigambe ono ye maama, ono ye ddamula, oli alinga nga katikkiro, ono ye kabaka. Museveni alinga katikkiro. Lopera kabaka wo ebizibu katikkiro byalabizza Obuganda. Ngeza bugeza, sirumba muntu yenna, nkosa nnyo okugereesa. Then kabaka ajja kwekuba mu kifuba agambe nti nedda, ono asusizza okujonyesa Abaganda, agobobwe. Muloopere bendera, mugigambe luno si lugoye bugoye, wadde ng'osoddulaba ng'olugoye obugoye, naye lwoliraba nti si lugoye bugoye, lulinnyeko, lunnyike mu bisooto olabe gy'onaasibira. Kya muwendo nnyo kino, mukiroopere nga mukaaba amaziga nga bimwekwata bu vidiyo, mu busindike gye ndi. Ennamba eri 0773 97 17 27, sorry, 0773 97 17 57. Eyo ye WhatsApp namba yange. Weekwate ka vidiyo, kasindike, nze nja kukapostinga. Eno challenge mpya, oluyimba lw'eggwanga. Ono bw'aba maama, oli ye taata. Oluyimba lw'eggwanga ye taata bwe baluyimbanga awo we bagambira nti o Uganda is the land of freedom, keep quiet, don't say anything, kubanga ddembe lyokusirika, naddala woolabye we bakwenyeza we bagambira nti Uganda is the land of freedom. Are you sure Uganda is still the land of freedom? Is Uganda a land of freedom indeed, oba it is the land of death? It is a cemetery, limbo. Uganda ensi amata obuta nga baba Sir William Kakoma we yayiyiza oluyimba olwo nti Uganda is the land of freedom, kyali kikyali kituufu ng'era Uganda is the land of freedom. But is Uganda still the land of freedom or the land of wars, the land of death, the land of cemeteries, the land of freedom, the land of abduction, the land of torture, the land of killing? We batuuka ku gundi we bawaanirawaanira Uganda, we basuutirasuutira Uganda is the land of freedom, ne bwobanga ku mukolo ki, keep quiet and you can cry. Awo ku step we bagambira nti Uganda is the land of freedom, kaabawo, kubanga oba olabira ddala nga bakwenya ensi yaffe Uganda, nga balimba ensi yaffe Uganda is the land of freedom. Twakikwatanga okikwate. Omusajja bamuyitanga General Parts, eyali ow'omukono ogumu, eyamansamansa ssente, yatuuka kufa nga takyayitibwa mugagga, kubanga biri byali byadda, yali yayavuwala dda. Kakati ne Uganda tuve ku kikwate ti it is the land of freedom, yet there is no freedom in Uganda. Just cry when they say it is the land of freedom. Kabawo, jjukiza oluyimba lw'eggwanga nti olimba, toli land of freedom. Musobola n'okwekolamu gurupu y'abantu nga bataano ne muyimba oluyimba lw'eggwanga, ne mufunayo babiri ababakiikirira. Omulala agambe it is the land of freedom, omulala akaabe agambe olimba, olimba. Obutambi obwo mubumpeereze, nja kubutambuza, nja kubutambuza. Tulina okwongerera ddala okusiiga ekifaananyi nti bendera ya Uganda yaffe tekyayogera kye yali etegeeza. Grace Ibingira wa designinga gundi eno bendera ya Uganda, nga buli ekijoogerako, buli kala erimu erina kyetegeeza, naye nga kiwaana Uganda, nga kiraga emirembe egifumbekedde mu Uganda, naye tebikyaliwo. Grace Ibingira ayebaka emirembe, tebikyaliwo mukadde waffe. Era nkakasa naawe gy'oli, Grace Ibingira, otunuulira ebintu ebigenda mu maaso mu Uganda n'ogamba nti aa, eno si ebendera gye nayiiya, tekya representinga Uganda gye mmanyi. Eno bendera erabika yafuuka y'emagombe. Grace Ibingira, gyonna gy'oli, omuzimu gwo gutuyambeko okutereeza bendera gye wa designinga. Sa Kakoma, William Kakoma, naawe omuzimu gwo gye guli gutuyambeko okutereeza oluyimba lw'eggwanga lutuukane n'ekigambo ti Uganda is the land of freedom. Mbasaba wabeeyo abantu bataano abayimba oluyimba lw'eggwanga, wabeewo abalukaabiramu. Ezo vidiyo ŋŋenda zitambuzanga, tekewo ekifaananyi nti Uganda tetwagikoowa, naye waliwo abagitutamiza. Njagalayo abantu nga baabo. Kwata bendera yo, fukamirako wansi, togiyisaamu maaso, gikaabirire, gibuulire ebizibu, gigambe ompeereza obutambi wano, ŋŋenda bupositingayo. Baganda bange ne bannyinaze, nabagamba nti buli muntu yenna nekyo kyolabanga ekyobunafu kyosobola gwe okukola mu capacity yo, atasobola kwogera itongwa byenjogera, atasobola kugenda ku luguudo kwekalakasa, n'ekyo kyolabanga ekitono ennyo kyosobola okukola, kigattako. Tewaliwo kyakulwanyisa kitono mu lutabaalo. Akayiso, empiso, nido osobola ogikozesa kyokka ng'olumbagana wa mmundu. As long as kyakulwanyisa, osobola ogikozesa. So nekino ekyokulwanyisa kyekitono ennyo kyetusobola okukola, naddala mmwe abatasobola kwogera byenjogera, naddala mmwe abatasobola kugenda ku front. Nze Yeekolera Itongwa, sirinaawo, nze nzize Butambala, senkubuka eŋŋenze nzize Butambala, nze asiimwe eŋŋenze nzize Butambala, ne Masaaba mugambe nzize Butambala, Lumbuye nzizeye Butambala, mwana gwe nava sinzizeye Butambala, mumpe ku ssente ŋŋendeko e Butambala, sirina transport antuusa Butambala, sindika kasente ŋŋende Butambala, bwe mumpadde nga butono nnyo nnyo, simanyi bannyabo ne bassebo bunantuusa, mumpe ku ssente ŋŋendeko e Butambala. Sirina transport yantwala Butambala. Nazika essente ŋŋendeko e Butambala.